Sekyuta lapsi zino kantandike ne baganda bange bano. Drone yange bade tennaggibwawo olwaleero. Ebadde mpadde sekyuta lapsi zino n'engamba bwe nti tutegeeza baganda baffe bano beebeereremu. Era ndoza zino sekyuta lapsi drone yange emu zesembyo kumpa. Muganda wange Julius Serwanja ne Sabakachi Peter ababizonto abaasigala ku radio Simba nga mukyakola. Mwegendereze entambula yammwe, endya yammwe n'enkola yammwe ey'emirimu gye mukolera ne gye musiiba. Ab'ebitongole ebyokwerinda omuli ISO ne CMY n'abatujju babatambulirako. Ate mukimanyize kasita nfulumya security alert security alert. Julius Serwanja, Sabakachi Peter, wepo n'abantu bamukola n'ababa basatu balala, mwegendereze nnyo entambula yammwe ne gye mulya ne gye musula na buli kimu kyegendereze. Mwepole kumulimu kwenyini kubanga mwalimu gamogulika abanyampi banji okwa Radio Simba na wawo zijawo kopo.